Gamba tripu. Ndi mulungi sina trap. Wabale kujja wagira sumu. Wanji? Wabale kujja kuwagira sumu. Na so nayagira spice Diana. Mukwano gwange nyo. Okay. Eh. Okay, what inspires you kuwagira abayimbi ban every time? Waliwo benyo kuwagira. Wabali ne pizza. Tebe okola bukodyo kodyo obwo. Kakati ngono spice Diana. Ajana tuyimbira moteri yange. Neta yimbayo dakika 15 naduka. Ngabalala abafere ababbi. Ajana yimbira dala na male nyimba ze mulungi. Eyo gentali je noji wagira nino kwagira omuntu ali ne mpisa. Bani abajja ne batuka ne bakuba ne batuka. Buli bujjalo bwadde sene zaabo nyingi. Sijja kwogera manya. N'omuwadde miliyoni 5 naayimbira edakika 15 ogenda okulaba ngatuze. Naye ono spice omuwasendeze n'atulawo naayimba n'amalako ekiseera kye kyonna. Ate alina empisa. Talyawo ngabana abalala bwe bwekola. Oli musajja mudigize twakulabako ne kapa kati nga muzino. Bonna nchakala nabo. Kigaana. Abantu bagamba omugambo ng'omwana muto. Nabo bayaye basiru bali bakwadi tebamanyi life. Engeri gyoyagala nnyo miziki ndaswe n'abayimbi basoma n'enyinga y'omuyimbi omu kubanga olina obusobozi. Okukola ki? Basoma n'enyinga y'omuyimbi omu kubanga olina obusobozi. Okumusonsalinga? N'obeera nga gwe maneja we. Asobola kubeera maneja. Ali vice president wa Uganda, very manager wa Ubuyimbi. No. That is too low. Olaba sikyasomesa mu medical school. Naye nze mbeera ntya manager wa Omuyimbi. Nsobola omusponsalinga n'essente zange. Naye nsobola kubeera manager wa Muyimbi. For heaven's sake. Owagira nnyo abayimbi nnyo. N'ekivule kyapa wadde twakulaba tewali. Kiriwa kyonna? Ekyasiba ekyali kusereka. Kino kyamaanyi nnyo okusenga ekyasiba. Kino ekiri wano? Ekyennaku ebbiri olumanyi. Ekiri wano? Ekyali kusereka zaali ennaku ezo? Enene ono enkya bw'agamba nti akomawo. Olowooza abantu bano bakendeera. Kino kiikiri? Mpagidde ebivulo bingi mu Uganda n'ebweru nga mbirambula. Kino sikirabangako. Fantastic.